The final send-off of comedian Paul Katoluwama took place today at Soweto Village in Nkozi, Mpiji District. The prayers were led by Pastor Aloysius Bujingo. In his sermon, he urged the mourners to love one another and always be happy. According to Bujingo, the deceased was always happy and enjoyed himself despite his ailments. Nawe katonda nga bw'abadde ne kato namukozesa okutuuka w'atuuse tabalese mu muzigo kye tulina looni gye twawulidde gy'abalekedde wabula abalekedde emikwano abalekedde abantu ababaagala muntu omulungi Bayibuli gw'egamba nti omuntu omulungi alekera abaana b'abaana be ebyobusika nsaba amaanyi agago katonda agongeremu ate n'amaanyi agabadde ku kato gadde ku bulamu bwo mukama gateeke ku gwe abaana bonna basome bamaleko nga buli kigambo kyoyogera kikkirizibwa nkusabidde feva. Bujingo also urged Ugandans to always forgive one another for their wrongdoings, work hard to better their lives and society, and above all seek salvation when they're still alive. Some of the people who acted in the Black Pearls with Katoluwama eulogized the late as a person who always nurtured talent. Black Pearls efiridwa omuntu owamanyi n'abalala bafiridwa kuba yagenda mu bibiina natekawo n'ekikye naye tufiridwa bw'obanga oyagala okumanya mu butu bwe kuba nze nalaba omugenzi ono ng'alina emyaka 18 nga muto ddala nanjagala era bwe neesimbawo ku kyabakadde yampe miliyoni emu nangamba tandikira okwo ipi tachali wanupu anga muna Uganda ayagala ba artist bonna bakolere wamu tukole ekintu ekitwala maso tulayira Paul Katoluwama tulayira tiwebale kubanga betwa tutandika ebintu bino tuvuge motoka yajja n'omwana yo Conrad ningamba nga tugenda mu meeting n'abanene speaker abayise nga ajja ne Conrad emirundi mingi nga ntimba ningamba ne Conrad gwe tutwala mbanene bano oba mugambe ateme kuyingira ng'omutima gungamba waliwo ensonga yingira ne Conrad. Conrad abanene bonna bamumanyi by name kati Katoluwama emirandira gye amaze okugisika tukugamba tugenda kuwa amagezi mangi nnyo kubanga tugera the creatives nkuwa amagezi gabwerere byonna biwulirize but at that age oyinza okwesalirawo n'okola n'ogenda maaso famire ya Katoluwama era nga nsaba Allah abagumye nga n'olunaku lwaleero bwe tulumala saba Allah sigale nga bakutteko ekkubo muganda waffe lyakutte lyerimu lye tugenda okukwata si kipya ate tekigenda kuba kikadde otusooseyo busoosi era tujja Katoluwama mirembe. Mbadde nsaba Katonda asonyiwe Kato byonna ebyamusobako naye ate ng'era naffe abayimbi kano kankayiseewo eri abantu abatulaba mu Uganda ebadde emphasis ya Kato okufuba ennyo okulaga Uganda nti abayimbi tebali disorganized abayimbi bantu balamu bannakatemba bantu balungi era kyekifaananyi Kato kyeyasemba okutubwa ng'azze ku federation empya. Members of the Democratic Party, to which Katoluwama belonged, thanked all the people that stood with the party and family at this trying moment, while MPs belonging to the ruling NRM party promised to always support Katoluwama's family. Zitumala okwetooloola Uganda yonna ne mufuna ssente ezimba theater fe tulina amasomero ga buwumbi na buwumbi naye nga omuntu olizimbye bwomu mwe bannakatemba abayimbi temusobola kwekwata ne muzimba theater ewakato mbagambye nali president we wa Solida era njagala okumaliriza ebigambo bino mu Solida twali tugamba tije maanyi tije buyinza ebiseera bingi nnyo bannayuganda naddala abafirika baatukuuma nga tuli wala okuva ku bintu ebimataringa era kyali kyetaagisa obwongo obw'ekika ekya waggulu
okula bebintu nga Katolu Bwama. Meanwhile, Jeno Salim Saleh eulogized the late as a very dedicated and hardworking person. He condoled the family with 10 million shillings. I wish to extend our heartfelt condolences to the wife, children and entire family for the great loss. The passing on of Honorable Katolu Bwama, commonly known as the Honorable Forever, is a great loss to the country, especially at this time when we are trying to revive the arts and creativity sector, which was badly hit by the COVID-19. Honorable Katolu Bwama was being remembered for his style of debate in parliament, his mobilization skills without an inclination on political grounds. I'm unable to attend the burial because of other state engagements, but our hearts and thoughts are deeply grieving with the family. Atuada mabuguga milioni ya tano, natika kwa mkono Jeno Kaleba kando naho Salim Saleh. Fena, omusaji ono wa DP. Siwe chiriwa nange, omusaji ono waji, wa DP. Na ye ngezo ukulaba, ngabali muntie na awede yo. Norecho vanga avantubwe na mwena, buli wachivina, wanzikiriza. Ngali wano kitegeeza butegeeza nti kino kya kuyiga kya maanyi buli muntu kyandikozeseza mutima gwe okukkiriza buli muntu yenna n'akola ki n'abaawo ate n'ayogera. On behalf of the family of the late Katolu Bwama, Muhammad Nsereko thanked President Museveni for the support rendered to Katolu Bwama throughout his life. Twebaza government eyajjanja ba Honorable Katolu Bwama. Basebo ne banyavu vino njya byogera kubono ye Kato. Kato ya lwala ngabwe mujukira abagenyi ba Kato. Ne tukende taki nga tunoonya milioni bine za Uganda. Era twebaza nnyo sebo President Museveni okuba nga tuweereza sente ezeegasiza ddala. Right Honorable Speaker, Honorable Among wamu ne Parliament ne Deputy. Mwebale ababaka sechi nomu mwena abakunganya namwe mwebale abanupu abadipi abfdc na abnrm neba independent neba nabya bitone mwena mwebale kino kivudde ku ntobo ya mutima gwaffe kunulu haku wala ukana murra yogera amazima nebe gabaga kawa mwatuyirawo omubiri mu kiseera ekizibu. President Museveni was represented by the Transport Minister, Jeno Katumba Wamala. In his speech, the President eulogized Katolu Bwama for his iconic role in shaping the entertainment industry in the country. Kintu kato kyabaddakola, boboli n'obwongo olina ky'oyigamu. Era ne President agamba, tikato asomeseza eggwanga lino mu ngeri ye nga ye. Mu ngeri ye nga ki? Nga ye, kuba ffenna tetukola ki? Tetufaanagana. Naye Kato mu ngeri ye asobodde okutuusa message ezisomesa abantu era abategeera bakoze eki bategedde. Era agambye nti Kato mu mbeera ye gy'abaddemu asobodde okusika abantu era abamanyi bangi Kato baasobodde okukwatako n'abasika naye nga bangi kuffe tetumanyi na kusuulira bannaffe mu ki. The President also assured artists on the copyright law. Close to 7 p.m., the body of the late Katolu Bwama was laid to rest at the family burial grounds. The deceased was buried with a jitter as he had willed. Report compiled by Robina Nantale and Joseph Chinobe for the news.